Nkweyanziza nnyo okuba nti okyali mugoberezi mulungi wa lutimbe mukwano gwange olwa Kals TV. Wee tuli nnyo okwongera okubanga tukutuusaako ensonga weetaaga nnyo okubanga ozigoberera kati onsaasire mala okubanga nkuzzaako munda mu ggwanga lya Isirayiri. Amawulire ge tufuna saidi wano by'ebitongole eby'eddembe ly'obuntu mukwano gwange ebivuddeyo ne bitandika okubanga bivumirira ddala ebikolobero Amerika byeri mukolo olunaku olwaleero nga yeeyambisa eggwanga lya Isirayiri. Bano nno batuuse okutuuka ku ddaala eryo oluvannyuma lw'okukiraba engeri ya Amerika gy'etuuse okubanga ekwata banka buster bombs n'ezisimba abasajja b'eggwanga lya Isirayiri. Abasajja batugamba kino kya bulabe nnyo, Amerika kyeyongedde okubanga eyoleka wakati mu lutalo ng'ekimanyidde ddala nti abantu b'ewa bombs zino tebalina kisa, tebalina laavu yonna era nga bagenda zikozesa okutondawo embeera ey'ekitta bantu ekiyitiridde ennyo wano munda mu ggwanga erimanyiddwa nga eriya Palestine. Zino banka buster bombs zikakasiddwa nga Amerika yazikutte n'esimba abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri zeze zimanyiddwa nga nzibu nnyo ezisesebbula ekifo kyonna n'otuuka okubanga gumu nnyini obuuza abaayi abaali wano baalagawa kumbe ekifo kyonna ng'abasajja bamaze okubanga bakiyiikudde. Okusira ku mawulire bwe gatyo nno mukwano gwange agakwoti ng'ababeda baganya okwatuukiriza amannya gaabwe bano bagamba nti sofa Amerika ekutte ekutte bomu zino zituyise banka buster bomu zikumi nambirira. Bomu kikumi ezo oyinza okuwulira ng'entono naye mpitirivu. Kifaanana ng'omuntu bw'anagamba nti gundi atuwadde bomu za nuclear. Ne bagamba nti atuwadde bomu za nuclear bbiri n'ogamba ng'atuwadde entono nnyo. Ng'omanyi bomu ya nuclear byekola. Ne bw'aba akuwaddeko ekitundu kya bomu ya nuclear ofuuka wa bulabe nnyo nnyo nnyo. Kati omuntu bw'aba akuwadde bomu bbiri eza nuclear oba osobola okuba ng'otegeera amaanyi g'oba olina na kiki oba osobola okuba ng'okola. Kati bwe bakugamba nti Omumerika sofa yakakwata banka buster bombs kikumi n'azisimba abasajja b'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri olwo osobola okutandika okuba nga bw'otyo mukwano gwange otegereza kiki ekibeera kyogerwako. Kati batugamba Amerika ze yakwata kye kika ekya BLU 109 banka buster bombs ezo zimu ku ezo Amerika ze supply nze okuva nga 7 October. Amawulire ga Wall Street Journal gabadde ga reportinga bino nga geesigama naddala ku bwino eyaleeteddwa ababeda abaganya okwatuukiriza amannya gaabwe. Ne bagamba nti obukulembeze bwa Joe Biden bubadde bugezaako okubanga busaba musajja mukulu w'eggwanga lya Isirayiri to exercise restraint in its military operation in Gaza while keeping a mum on its arms delivery to the nation the Middle East. Byebyo bano bo ab'eddembe ly'omuntu batandise okutunuulira nga bagamba Amerika yakajenjegula era Amerika kajiiko natabula yemu yeva netuuka okubanga ekubba ku nsolobotta Abaisirayiri pulizi mukuba nnyo nammwe mukisusizza ate yemu ekira amatumbi ga budde n'etambuza banka buster bombs n'esimba abasajja b'eggwanga lya Isirayiri. Bano bagamba nti Amerika okwo kuba kubuzaabuza nsi toyinza kubanga gwawaayo ebyokulwanyisa ate nkera n'ovaayo n'osirika ebinnyo n'ogamba nti ate tukyokoze kikyamu nnyo ekyo kyokoze kibi nnyo kakati ate waddeezaayi ABCD. Bagamba nti okwo kuba kwebuzaabuza ng'afu kanaaba bwekuba kuba mabomu wandibadde ozibamba ne tumanya nti nno Amerika eruubirira okulaba nti abantu babulijjo tebattibwa naye toyinza kubanga yeggwazi waayo kyokka ate bwe zikozesebwa n'otandika okubanga bw'otyo owoggana nti ate mukosezza amaanyi mangi nnyo. Alipoota egenda mu maaso n'okubanga eyeeyolekedde mawulire aga Bloomberg nabo bagafulumizza nga bagamba nti America is forced to dip into its stocks at home and in Europe to show up Israel. Nti Amerika etuuse okuwalirizibwa okujja ebiteretebwa ebyannamaddala esobole okubanga bw'etyo ebyeyambisa nnyo munnange mu kubeezaawo bannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri. Amerika n'etuuka okubanga ekwata materekero gaayo n'etuuka n'okubanga bw'etyo ezungira mu mawanga manywanyi gaayo mu Bulaaya nabo ng'ebagamba bannange mpe ku by'okulwanyisa njala kutwalira omulangira mumpe ebyokulwanyisa ntwalire omulangira. Kale nno embeera mukwano gwange bw'etyo nga bw'egenda mu maaso n'okubanga lwakiri etambula olwaleero. Kale nno munnange embeera bw'etyo bw'efaanana olunaku olwaleero
Kati mwatiko efulumiziddwa aba Wall Street Journal bano bagamba kasokedde obutabanko bubeerawo wakati wa Hamas ne ggwanga erya Israeli. Batugamba nti bannaffe ab'eggwanga erya America ng'ovudde ku ziri bomu ze tumaze okubanga tulabye. Bakakwata ne bomu endala awamu ziri bomu 11.5. Mu ezo bomu 11.5 mwe tubalidde ne zino nkugambye ekikumi ze banka buster bombs. These are designed to penetrate concrete shelters and were deployed by the American military. Kitegedde bulungi nti ezo zikolebwa okusesebbula ebifo ne bwe kiba nga bigumu bitya, ne bwe kiba nga ekifo kya nkokoto ekigumu nga kifaanana kitya, ng'olina ky'okukulidde wansi eyo eno banka buster bomb esobolera ddala okubanga ekijjayo. Abamerika bazikozesa nnyo mu bitundu gamba nga mu Afghanistan, mu bitundu gamba nga mu Iraq bazikozesa nnyo bomu ezo era nga za tabu nnyo. Kati ze bagambye n'omusajja omuyisirayiri Ziizo zikwate tandika okubanga ozikozesa. Kati bazimuwadde azikozesa ate na Amerika n'etandika okubanga ewogganira ensi ate abayisirayiri mwesezza bubi nnyo. Abantu ba bulijjo minimize civilian casualties ABC naye ng'ate gwe omuwadde bomu yennyini muwadde amaanyi n'okumwongera moraalo ogutuuka okubanga ekola ebyo ebitakkirizika. Okusira ku mawulire batugamba Israel most likely needs this type of bomb to destroy Hamas kubanga jukira nti Hamas eyina extensive network ya underground tunnels. Wano kungulu ojja kuba ebizimbo bimalewo naye nga togenda kubanga omalawo Hamas. Bw'ogamba nti Hamas ogikubira ku bizimbe n'okuba eryakedi n'okuba eddwaliro n'okubaga lyamaka n'okuba ziri enkambi z'ababunzibunzi, gwe n'olowooza nti mu kubikuba obeera okuba Hamas. Abatunuulizi bagamba nti ogwobako n'ekikyamu ku mutwe, Hamas tebangako mu bifo ebyo okujja okubanga weerimba bwerimbe. Hamas eri wansi eyo mu mpuku. Kati kye bakugamba nti zino gamba nga banka buster bombs Israeli ebezeetaaga nnyo zesobola okubanga zisesebbula empuku ezo. Bw'ofuna omukisa okubanga osesebbudde n'ozimalawo olwo ojja kubanga Hamas bw'otyo nno ogitudde ku nfeete. Kale nno ezo batugamba bazimba mpitirivu nnyo. In fact nga otunuulira apartment blocks ez'enjawulo mu Gaza ezisinga nga wansi waazo munnange zino tunnels gye zitandikira. Ky'ova olaba nti omuyuda ne yaafayo n'akulaga nti ebizimba akuba bingi nnyo, ezo apartment n'akuba nnyingi nnyo, nga kyaluubirira nti bwe kiba nga waliwo omugguukiriro gwa tunnels n'ezaba Hamas babeere nga zonna lwakiri bazizibikira omu Hamas lwakiri afeereyo ekiziro. Kati nno embeera bwetu bw'efaanana. Omukungu w'eggwanga lya America omu atagadde kwatuukiriza mannya ge agamba nti ezo banka buster bombs ze twawadde kituufu ab'eggwanga lya Israel ffe twazibawadde ogezaako okubanga bazeeyambisa mu kuyigga empuku so tetwaziwadde kuba bizimbe by'abantu. Naye ate ono gwe baziwadde ye akugamba azikubye Jabalia refugee camp yonna n'ebuutikirwa, apartment yonna n'ebuutikirwa. Kati nga bwe twagambye nti Abaisirayiri balangira bano abasajja abadde nga bakwata bomu ne basimba Zelensky ne bamukomekereza togezaako zikuba mu Russia. Kaakati ate ono ye tebamugamba, bamugambye naye tukwegeridde kendeeza omuwendo gw'abantu ne balyoka bavaayo ono ne bawoggana. Kale nno byebyo okuvaako mu kyondo kya Buwarabu. Nkweyanziza nnyo okubanga okyali mugoberezi mulungi wa Lutimbe olwa Kals TV.